Amanya gange bampita Ojambo Robert. Nze omukulembeze wa ITF Uganda. Ate nza myuka akulembera omuzanyo gwa Taekwondo mu Africa. Kati sawa ya lero wano twategese eno seminanga ya kuigiriza abakyala engeri gye basobola okwetaasa ini mu babo babafunye ebizibu okukubo nga bwe mumanyi Uganda yaffe buli muntu akimanyi Uganda yaffe tulina ebizibu bingi tulina abantu abajja ne baagala okunyigiriza abakyala kuba abakyala tebasobola kwetaasa kati ngaffe abataekwondo twasazeewo okuteekawo omuzannyo guno tujja kubeera nga tuyigiriza abakyala ngeri ki gye basobola okwetaasa. Tubadde tanapu enungi kumpi abakyala makumi kumpi ya ataano ebeera tanapu nungi naye kye nsuubira nti in future tugenda kubeera n'abasomesa bangi okusinga okwo. And to the audience, check. Thank you.